Olwaleero obwakabaka bwa Buganda butongoza empira gy'amasaza ga Buganda nga bene yasiimye okugiggulawo ku lw'omukaaga luno. Minisita w'ebyemizannyo n'okwewummuzaamu mu bwakabaka bwa Buganda Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kiberu agumizza bannakkooki nti baakwetaba mu mpaka zino kubanga nalyo ssaza lya Buganda. Naye mwena muli bavubuka mbagamba bulijjo kye mbagamba. Ekitufuula bulijjo abawanguzi kwe kuvuunuka okusomozebwa. Omuntu awuza olutabalo yaluwangula. N'olwekyo manyi olutabalo lwe muliko ne kye tuliko kigumu nnyo nnyo. Naye njagala kubagumya. Ffe katukole ogwaffe okusoboka ng'abakulembeze ku ddaala lino. Obukulembeze bukyuse nnyo nti wabaawo ebikolebwa bingi. Omukulembeze omuwanguzi tayogera nnyo bigambo bingi bweri. Era kino nkyogera wano nti ebintu ebimu ebiwangudde era ebikyusiza ensi eno ekiiko ezo zibadde ku kikopo kya caayi oba kya kaawa naye si mu ntalo si nakuba meeza kuba ebintu ebimu abantu balowoozeza bakabaka tujja kuba emeeza tujja kukola ki aha. Bino bijjidde mu mbeera ng'obwakamuswaga bwa Kooki bwakavaayo ne bulaga obutali bumativu n'enteekateeka z'omupiira gy'amasaza nga bagamba nti bo tebagimanyiiko era si baakukkiriza emipiira gino kusambibwa mu ssaza lino. Kooki teneetabako mu mupiira gwonna ogw'amasaza Cup 2023 era tetulina nteekateeka yonna yakwetabamu. Ali Haji Idi Ahmad Chiwanka, katikiro w'obwakamuswaga bwa Kooki, asinzidde mu lukungaana lwa bannamawulire e Rakai n'agamba nti bino ebikolebwa mu kaseera kano jjogo lyennyini ng'era si baakukkiriza bannakooki kubyetabamu. Tusazaamu ebyogerwa ebiwulirwa nti Kooki yeetabye mu mipiira egy'amasaza kampu. Ono ayongedde n'ategeezanga n'abazannyi ssaako abakulu ba ttiimu bwe batali ba mu kitundu nga bajjiddwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nti bandibanga baleese buyeekera mu kitundu ng'era ensonga eno bamaze dda okugikwasaba ebyokwerinda. Mbategeeza abavubuka muwenye ekitiibwa obukulembeze bwaffe obw'eno olwa kamuswaga nti kamuswaga era tumwebaze nnyo yatuteekerawo ekikopo ekyaffe kye bayita okwemekwa kyakagwa. Buli anabanga yeetabye mu nteekateeka eno akwatibwe era atunyonyola obuyinza abujjawa mu Kooki. Kati mpa amagezi abo abaagala okusamba emipiira ekifo ky'okugenda okulonya abantu gy'obanoonyeza obaleete mu Kooki batwale mu wooteri wonna oyagala nga si mu Kooki ogenda osamba emipiira gyo naye togisambira mu Kooki. Obunaaba ogisambidde mu Kooki ojja kukwatibwa. Tugenda kulagira ab'obuyinza banoonyereze kwabo abantu be tuwulidde nti baabajje Kampala ne babajja mu bitundu ebirala ne babaleetawo basuze mu Kooki nti bakozeeyo kampu mwe batrainingira bayeekera. Bawulirako obukulembeze bwenu n'obumu bwafuna obuzibu baagala tuleetera bizibu abantu abo bwe babaamu nga basula muno nga mwe batrainingira ne batraininga tetubimanyi era bakwatibwe. Mu kwogerako ne Minisita Henry Moses Ssekabembe Kiberu ayongedde kino ganyanga Kooki w'erina okwetaba butereevu mu mpaka z'amasaza wadde nga wakyaliwo ebibasoomooza. Kozebwa konna mwe muweerereza nkumanyi ng'omukulembeze era tukumanyi ng'obwakabaka. Omumbejja Grace Nassolo, Delta TV, Amasukkulumu.